okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti omulamu nabo okulaga nti omukyala bamwagalira ddala nabo bayongedde kumuwaana anti era okiraba ki baby face kirungi amusiiza obulwadde bwakafuba n'omulala wuuyo naye amusiiza obulwadde bwakatama agambye sikuviira kaawo akajanja kabalamu kaako mwana wange bakwaddeko beetegereza abenkyawe bagenda okuwerekera bbawo ng'agenda okukwasa omulala si bangu nam na ndi wano nga mulamu wo omwagalwa nga ntumiddwa muwaana enkyato mukyawa mwanyinaze kalungi mulenzi mulungi ng'erinnya lye bw'oliwulira ampadde akalabo kano nkakuwe kalabo kasaawa naye naŋŋamba nti ekikuweeseza akalabo kano omufisize ng'akadde obudde bwonna bwobwisikiza buli akadde k'ofuna ng'omulekerayo akadde kituufu era n'ayongerako ekyokubiri nti sweetheart we okwata obudde kyova olaba ennyonyi tekulekangako era agambye ajja kwagala kalungi agambye ajja kwagala ne gavumenti eno eriko otuuka okugamba nti neefuge oyimba bulwimbi efuge gavumenti kansubire nti nawe gyewafumbirwa babikugamba bane tumwagala olwawosanga abalamu abagalanga ffe naye Ismail bane we love you so much tetulimba bya ddala banange tusaba Allah yakutuwa Allahumma amin akutuwere ddala era tufune mu birungi byere oyo no sheka tasuludde dduwa assalamu alaikum warahmatullahi tutte okusinkana omwami we ne bekuba ebifaananyi bambi bakwatagana
bakufa balamugamba nsebwa basumuki baboya nzambe batala epamba tamula bisengo kasi kombo ya nzambe zaliya makasi boboto ya yawe ya nkembo makoli bisabango. Embaga eno okusinziira nga bwe tugiraba ebadde embaga y'abagunjufu kubanga n'abako mu butuufu muno omwaffe engeri gye bazze babadde ba mutindo gwa waggulu ate ekirala embaga enyumye era tusiimye nnyo tusiimidde ddala embaga okubeera ng'eno ewaffe mu kyalo twali tugiwulira wamu e Kampala naye kakati olw'emirembe gino oluusi abantu batandise okufuna ku ssente ate ne balabuka n'ebyo Mukama abawa omukisa neyanziza amannya nsigadde Abdul Kagwisa gye. Abantu basanyufa asaana atendwe kyetwali twangaliza embazzi mulabe awuwa bwakitukoledde eno mbaga sinnigiina nti buyinza okukyenca neddiwamu ab'ennugu ensalwa n'ebbitwa mufune binyonya mugende mwetuge era bw'oba kikolokota kikuli ku mimiro kikusiirira kikolole kubanga ojja kwetuga. Ebirabo yaleetedde ddala bingi nga tegasseeko n'ente zennyini ze yawaayo n'amahare omusajja yatadde mukyala we ssente mu kaseera kwe yabadde mu black ne cream era nga ogwo gwe gwabadde omulundi gwe ogwokubiri. Katonda ngeswala bwetuuka n'asaala abamuzibu okumwewanikako kuba ne boologa biseera by'omala ogedde bingi ebiremesa naye awuwa byonna n'afiisa ono si kawundo kakubye eddirisa wabula mbaga y'aba bamyamyasa saidi wano njagala obugalo n'akaluulwako obuwanguzi mu abaana baawana b'omunju njagala musanyuke musaakaanye nnyo. Amiina Mungu nga mugagga Amina sakisuubira nze Amina ebadde y'ekitiibwa Amina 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 Mungu nga mugagga Amina sakisuubira nze Amina ebadde y'ekitiibwa bannange munsanyukireko embaga teddwamu bwe kinyiga nkikudugude nnyo oyo bwe kiruma agenda azaale. Ekirabo ekyo ekya sweet case nga bwe tujja kulowooza nti musango bakututte mu kkooti naye ng'omanyi nti kirabo kya mukwano abatalina nnugu mukubire mu ngalo kiriko amapeesa mangi waliwo awo ne wansi wali nagga nti Justin Case ng'emirimu gy'akolera gye mukutte onyiga wansi ne waggulu ne yeggula weggalire munda wadde akuggulire Gosembera Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanso kusanga muko.
kakati mukama wange muko kuleetedde enkoko eno nga nkusaba ompe Wanyoko na Wuma Sumaiya abere mukyala wange. Nenkwongera ne kanzu eno era nga nkusaba nkwase Wanyoko Sumaiya na Wuma abere mukyala wange. Neyanza muko wadde mwanyinaze sigenda kudamu kusaba kukunda. Sekutata tusaba okkirize guno gwe mutwalo omwana omulenzi gw'ozadde olwaleero gwaleese asaba okkirize tule mu ntebe eyo atakwase n'omutwalo guno. Taata jagaana. Taata omutwalo guno nga bwe wagusaba nsaba omwana omulenzi agukuwe mu bigambo bye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo taata omutwalo gwe wansalira nguleese mu bujjuvu bwako nga bwagunsaba era nti nsaba taata okutwali olwa muwalawo gw'omupadde na Wuma Sumaiya. Barakallahu fik. Nebaziza nnyo kubanga bwe nayogera ku ssaawa eno ate nja kusanga nga nkyalina byengenda okwogera. Olwekyo kansooke nkwebaze kubanga nyinayo ekiseera kijja okwogera ate nga byenjogedde biwaddeyo. N'olwekyo nsiimye nnyo webale ekkubo obali gyabafudde yonna era nsiimye neyanziza ssebo. Era ssebo kitange bwe twalina essenga yakugeya bingi n'aga nti olina ettaka ddene lwaki tokola essomero. Bwe twatula n'omwana omulenzi ono n'aga nti basitooba n'abantu babiri essomero litambula Headmaster ne Baasa n'aga nti ye kaleeta Baasa gw'onoonoonye Headmaster. Ozibere essomero. Taata tweyanziza ssebo nno mukulu olw'okubanga okuzaala okwola n'okugunjula byanjawulo si kyangu kusiima muzadde eyakeera enkya n'azaala n'ayola era n'ateekateeka omwana omuwala alinga Sumaiya. Kitange twagala okubasiima ng'abazadde. Taata tuleese ekibuga ky'Entebbe nga kabonero ka kubasiima olw'okuzaala okugonjola n'okuteekateeka omwana omuwala Sumaiya. Kitange tetukomyawo, tusimye oluzzi namba ttanka era nga twagala kubasiima mukulu. Kitange tetukomyawo, tuleese omwana omuwala Wambuzi era nga naye kabonero kaffe kakusiima. Taata tusiimye nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tweyanziza wabula nange mwana mulenzi kanyongere kusimbe kubanga otuleetedde omwana omugagga kubanga woolabira omugagga taba na lubaba na ttama. Woolabira omwana nti mugagga taba na nsingo aba na nsikya. Otuleetedde DDT denzi ddungi ate nga tto kubirenga n'ez'amaanyi. Weewaawo senga okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze Sebaka nyabo. okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba